Buganda kombucha ne Buganda coffee so kumufuna kuno suru kumiro kata ne Skype ins no msanga wali yetinda ku Haruna Mall na MTN ya kugamba sobolo kweso tinga ngonyiga *165*3# na solo kubanga te ogoberere ndagiriro owaye Big Eye wa masanyaraze go basubiza ku wo muchala abadechi ogera ku Big Eye oteka ko ne biti omala ye biti wa byonna biti bakibira Big Eye saba yimbi mayanja yafuna ne lya mayanja ati dyo lyavawa Eddy Kenzo. Tuchimanyi nti no. Yafuka muganda w'abagundi. Ani yamuzaala. Yabeeranga nnyo ne bamayanja. Famire paka mzee wa mayanja n'agamba nti ah. Kati ofuse mayanja. Ofuse mayanja. Kati bobo nga oyogera ku Big Eye. Ye Big Eye saba yimbi mayanja. Waluone. Owa masanyalaze. Yes. Kali. Aha badde. Abadde. Munayo mukulu ono gwolaba. Ye buvudde ko nga ayogerera ebigambo bingi nnyo Eddy Kenzo. Na agambo musajja tagaba connection. Simanya bichi bichi. Uyo. Nakyemalira. Nako nakulolwa lero. Nelera mukole mido butamugabira bachala. Si simanyi. Ndio babi ayogedde byonna mu video abadde abyogera n'omutima mulungi. Agambye eki. Kuza vudde na agamba nti ayuza nnyo Eddy Kenzo okubanga yafunye mukyala we nga ye minister. Ajino lina kuyabadde kugodi ali ku comedy store na chirangiri ya Mutongole na gamba nti Nyamutooro minister she's my personal and we have because tuli no mwana ngamba wanji what ngira maso akomya ho mkuru Big Eye never na yozo mkuru baramu yetega oro yetega obandi no bamwadde chifo cha bavubuka mpozi na yemuvubuka mwana muvubuka awo kati we simanyi obango owezeza abana babiri basa tobo cyane muvubuka fumite mpozi mula badda nagamba tya nagamba ntina yozayuza nyo era mu bifabyo nabyo nabala mu byokola Bamuteke. Ichimune unyisiza kugenda kusonga za dozera na gama tamuina ko muzibuzibera kitundu kuyene ngamba ni atabala ba. Nga mweri saka kanja na gano gama mungabu ya mwagaliza kisibwe kirunje kumanyanga nti tamuina ko buzibu ya deka tsaka tubalage mbozi ya Big Eye tukombe mwone mbozi ya donizera. Tuna surprise. Muimbi munno Eddy Kenzo ensanji zino ye kirabika nti yafunye omubezi Honorable Mulamba atinga Big Eye guo omu kumikwano ja Kenzo na ye gwe chiringa ocha tonaterero cha nonya bote bogambi anyway kusonga ya Kenzo mpozi omchala yani Honorable Nyamutooro ya anyway akale twinzo kwa ukana bintu ebirala musonga endala nyingi Neko ene nsonga nzinja kumuyozayoza because era nchizayo kuchiri nti nzinga munna music tuina ekitugatta nga banna music otegedde tikati sawe eno bwotunuulira nti omuyimbi asobola okunafuya minister n'atamunyoma n'abeera nga asobola okufuna enkolagana eri eye chama nayo manyi bwe ngamba enkolagana eye chama enkolagana eye chama naye otegedde ntisanyukira kubeya nacho kireto ekitiibwa kubayimbi manyi batula wange danga abayaye ngaba niganiga otegedde era nga batubola abantu abamunga batubola otegedde nga baluuza nti okuba omuyimbi kitegeeza gwe rosuwa nakuba na famire oli muntu muyaye nabamba busa amaaso nga baluuza nti n'okusoma oba tetwasoma Utegede, nae honorable oba anti nga minister Nyamutooro wabanga asobola okukakkana chenja oba nkinyonyole ntya bakati kya lwatu obutami twatandise okubulaba nga omukulu kennyini nga akakasa era yabadde connect sawe kimu awo wennyini nga akakasa nti nti mukube mu ngalo mushala wange bamuwaddo bwaki kwa minister so yakakasiza ekyo nno kyongera okulaga ensi nti omuyimbi si kintu kya kuzannya mukwano gwo balambarugahara atieny yaweereddwa obwa minister era kati obwa promoter yabuvuddemu saa zino wa kitiibwa ensonga ze yagambe zatandikirako kwe kuyamba abavubuka banno gwenga munanopu omukokotivu olowooza ensonga zinanasa olozigusa ya kusooka okumwebaza
mkulu wange ate promoto wa maanyi nyo mugwanga lino bala mbalu gahada nja kusoko umuyo zaayo za ulechi fo echo tiafunye nono omuntu omwa inzo kuloza nti uwa chinza nganzo omuntu utansanyusa na ate munangi chansanusiza nyo ulechi fo nti bala mfetu mtu alanga omuntu wa music wachitegira mtu wa music family okuva wansi okuvedda so wabanga omuntu wa music family awereddwa ekifonge ekyo ekinene fecha chitiwa jetuli nga aba music era tuba fetumuyoza because chituongere chitiwa music bachimusaza chi ekitiwa chikendeza mukutuisa mu amaaso nga abantu abali mu art mukwano gwo honorable Seglinya wakoma dio kumuuliza ako nasewe kumuuliza uliali mudwaliro waneno ensambia sembo kumuuliza ninza mu kuuliranga afulumiziddwa agenze e Nairobi okumujanjaba nune wabula mu mbeera yona naffe tumwongera bwongezi sala tumusabira mukama Katonda amususe atadde mawereza abantu be ekitegeeza ebifaananyi bye twalabye byabadde byali byali byamabegako bya ebifaananyi byamabegako yazeemu na bipostinga bipostings ne bambi kyamabegako wakyaliwa ne mudwaliro ensambya wewaawo twawulirako nti uma teyafunako yadde n'ekikumi ku ssente ze zaawe babayimbi kyekireeta okulowooza nti bweba uma teyafunako kyekituleetera okulowooza nti omulama gwazo guyinza okuba gwa njawulo ate ku bigendererwa bya uma ebyokkuza industry bwe ziba nti ssente zakuza industry lwaki ate zigenda mu kabonda akaki akamu otegedde nesita saasaana nga sekita yonna bwe yina okukola ki okuba nti etambuzibwa eyaliko omwagalwawo enkolagana eyimiridde etya muli ku kikati ebyabaagalwa tubireke tutunuulire ku biriwo tugende mu maaso n'ebyo naye kati kyogamba wamwerabira mukwano gwo donzera okwogera ku individuals kuba buli muntu alina obulamu bw'atambuza privately so mbasaganya okugoinga into some people's life kale mwagalize era bonna mbagaliza kubeera bulungi ye n'abantu be bonna ne famire ye bafamire yange so bonna mbagaliza mirembe mirere ne Katonda kwanukula essala zaabwe ezennungi Amasannyalaze nze kyensinga okusanyukirako kiri kimu mu byonna amasannyalaze gakoledde bulungi mikono gyo akoze bulungi naye njaa okunyukizaamu Katonda oyogedde ku donizera okimanyi nti no Big Eye yafuna accident bwafuna accident emotoka yine gwawo nakuba essimu ewani hello kati nkuba okubira ani anti nkubira donizera otyo kale kuba hello how are you doing I'm okay how are you Big Eye Starboss okay Kuli utia mama wabana. Ndi bulungi abana be wandekera. Ojimanyi tino amaguru bagawanise n'emikono. Sitambula sirya sinywa. Ate buzibu kyo yagala nkuyambe ntia nga abana bonza abalabirira. Ojimanyi te motoka yagwawo kyokka kakati atenza ali kama sanyala. Zinya boda. Kanawe. Kali no mbayo ka Alex. Oko kakana nga bamwade ka Alex. Mwanje? Oho. Katika atambulira mu. Kali munange. Nga wo manyi tino Big Eye. Katonda ya mugulira oluggi. Amina. Era tukusabira Big Eye Starboss songa zongera okutambula. Olagira Alex nga munayenga ate Alex omugaga ajimujjako nga bamuwalufadi. Alhamdulillah. Owa yendagira badde atya Maria mudagira.